Leero abakulira kampuni za insuwa mu Uganda bayise bukubirire olukiiko lw'abannamawulire okutangaza ku bimu ku ebyo ebibasoomooza nnadda mu kiseera ky'omuggalo. Paulo Kavuma akulira ekibiina ekitaba insuwa mu Uganda, Uganda Insurance Association, atotodde embeera mwe bayise okuyimirizaawo kampuni zaabwe naye ng'embeera tewuumya ttooke. Down fenafena omuggalo gwatukwatako era twasuubira nti no insurance nga sekta tujja kunyigirizibwa era twanyigirizibwa mu ngeri emu oba endala. Paulo agamba nti omuggalo nga gwakatandika bakasitoma bangi batukana okubalangira obufere olw'obutabawa ssente mu muggalo kuba endagaano teyali mu muggalo. Ekintu ky'obufere ate bwe kituuse mu insurance kyerisiza nkuuli. Jjukira nti omuntu ogenda okusasula obusaale bw'obusuulu bwobwa insuwa oyinza okusasula kabe kasinga emitwalo nga asatu naye ng'emmotoka gy'otaddeyo ya miliyoni ya bukadde asatu. So n'olwekyo ba insuwala balina okwetegereza okulaba nti nno okusaba kukuyirirwa kutuukiridde. Solomon Rubondo akulira ekibiina Insurance Brokers Association of Uganda agamba nti obutamanya obuli mu bantu kireseewo ekizibu kinene nnyo wakati w'abakasitoma ne kampuni zaabwe. Twongera kati okukozesa emikutu gy'amawulire okulaba ntutuuka ku bantu n'okubamanyisa. Tufubye okugonza mu lulimi olw'endagaano za insuwa. Era mwami Kavuma kyayogeddeko mu IRA eriyo ofiisi ekola kwemulugunya. Solomon agamba nti omuggalo ajja kulwawo nnyo ng'agwasimula bugolo nti kuba n'omuntu yali akatandika okutereka n'insuwa yavangayo ng'ayagala kuweebwa nsimbi. Naye nze nalabako omuntu ayingira ofiisi yange nina okumala okusayininga empapula nti emmotoka gy'insurance sigiraba weebweru. Nina okusasula. Empapula zitaddeko omukono sente azisasudde. Kale bano bavuddeyo n'ettabamiruka w'omwaka okwongera okutabaganya n'okumanyisa enkola za insuwa eri bakasitoma baabwe. Wabula bano betonze nnyo olw'ensonga ziba zibawulira ku zinsuwa omulina ensonga bwatera okwekwasa ng'omuntu bw'agenda mu nsuwa atabuziba ebibuuzo bingi nnyo okumuwa obuyambi gy'oli nti bagenda mmuwola buwozi nsimbi. Naye sijjagamba nti nno tetukola nsobi, ensobi bwe tugikola njagamba nti twenenye era tukimanyi nti olumu tukola ensobi. Naye kye tugezaako okukola kwe kulaba nti buli aleeta okusabirirwa ayirindirwa. Era buli bwabaa mulugunya ku mutimbagano ogwo ogwa Insurance Regulatory Authority kuliko ekibanja w'oyinza okugenda oba n'obatuukirira mu ofiisi n'otuusaayo empaaba yo. Ttabamiruka ono agenda kubaawo ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja ogwokuna wabula nga wakusookawo ttabamiruka wa insuwa mu Afrika mwonna ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwe gumu ogwokuna. Titus Jemba, BBS Telefaina, agesigika.